tumanyi nti musana ebweru gwaka oba enkuba etonye nga tuli mu mbeera eyo ey'okuba nga tetumanyi kigenda mu maaso wabula nabagumyanga ekintu kimu omukulembeze waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu gyali ate tugenda kuva wano nga tuli bawanguzi nga tuli bawanguzi yambuuza nga tunadde eka ne mugamba tugenda kudda eka wano si waffe bassebo ne banyabo obumalirivu obwo bwe twagala eri abantu abagenda okuwagira NUP oba abeeyagaliza ebifo bwe bw'ova gy'ovudde n'ogamba nti ŋŋenda ku kifo gundi manya nti aliwo ŋŋenda kumuseeseetula ntya bwe muba nga mugenda kuva eno mu yero nga mujja mu red mujje nga mumaliridde twabamu twamalirira from lwe twawulira NUP ne tugamba ffe katugwereyo munda ebijja bitusange munda sebo mukadde bakadde bange tuli bakulembeza abamalirivu tuli bakulembeza abali ku ground abatunuulira ensonga zonna ate tujja kuwagira Kyagulanyi mpaka kuwulira bubi bassebo ne banyayo